National Secondary Schools Championships zezimu kumpaka zompira ezitegekebwa ekibiina ekiddukanya ebyemizannyo masomero aga senior zino nga zizannyibwa buli mwaka. Empaka ez'omwaka guno zigenda kutegekebwa mu buvanjuba bwa Uganda era amasomero okuva mu ggwanga lyonna gatandise okwetaba mu mpaka ez'okusunsulamu. Janani SS Bombo litandise bulungi empaka zino bwekubye Bombo Ame SS gole mu kubwerere n'esitukira mu bwannantameggwa obw'empaka ez'amasomero agasangibwa Bombo. Amasomero munana gegetabye mu mpaka zino era omutendesi wa Janani SS agamba amanyi omukungu Michael Kironde gatadde mu ttiimu eno egabaleetedde okuwangula. Director w'amasomero ga Janani SS amanyi gateekamu obuvujjirizi bwateekamu n'okutambula n'abasambi kye kimu n'okutuyamba okuwa abayizi bano sports bursaries kubanga basinga b'olaba mu ttiimu eya Janani SS bayinza okuba debadde tebasobola somera mu Janani SS naye olw'okuba nti waliwo omukisa gw'okusomera ku bitone y'ensonga lwaki bali wano. Janani SS ne Bombo Army ge gayiseemu okukiikirira ekitundu ky'ebombo mu mpaka ezeetabwamu amasomero okuva mu disitulikiti yonna ey'e Luweero. Omutandisi w'amasomero aga Janani Schools omukungu Michael Kironde agamba ekigendererwa kyabwe kyakuyitamu okuzannya mu mpaka ez'eggwanga lyonna. Nga tumaze okubanga bavudde ku levo esooka eya zono nga tubadde bawanguzi ku levo eno kuy'abawala n'abalenzi nga tusuubira nti tugenda kudda tukiikirire disitulikiti eno bulungi nnyo ddala ate nga twagala kuno tukompitinge tubeere mu top 16 ttiimu ezinaatuuka ku 16 tusuubira okubanga etageti yaffe omwaka guno. Mu ngeri y'emu Janani SS yeewangudde n'ekikopo mu muzannyo ogw'okubaka ng'ekubye Bombo Ame ku bugoba 2-6. Ate nga tugenzeeko ebweru w'eggwanga.